Kayima TV, Kadaama ayagala Kadaama munne anaamunira mu bigere oluvannyuma olw'okubeera nga yalwala. Bw'amala okulwala alawulira takyasobola ate nga yali asayiniize contract. Takyasobola ate babboosi be bagamba okumuta alina kubeera nga afunye Kadaama omulala agenda okubeera ng'adda mu kifo kye. Kati awo w'asabidde omuntu yenna amanyi Kadaama ali ku kkampani asobole okubeera ng'amuyamba ateekewo Munnayuganda. Ka tusooke tuwulire Kadaama ono engeri gy'annyonnyolamu ebintu bye naye nga y'agamba nti yandyetaaze Kadaama amuddira mu bigere bye n'asobola okubeera nga ava mu nnyumba eyo n'adda e Uganda okusobola okubeera ng'ajjanjaba naye awulira muli azitoowereddwa takyasobola mirimu. Kadaama TV kyebaleko kansuubire nti oli bulungi mukwano. Kye mbadde mbuuzawo nga mbuuza ku bakadaama b'e Riyadh. Nange ndi Riyadh naye nga ofiisi yange eri Jidda. Mbadde mbuuza ofiisi ya Riyadh ye eriwa gye basobola kufuna Omunnayuganda ng'oba yava mu kiyumba ekirala ng'ali mu ofiisi. Kuba bakama bange babadde beetaagayo Omunnayuganda omu kuba nze obulwadde bugaanye ate bagambye ngende neekyanjabwe kusooka ate babadde baagala waakiri Munnayuganda omulala ajje akole ki abakolerenga. Newankubadde nga sikomyewo ajja kubanga yeeyongera n'emirimu. Kati tebamanyi ofiisi eya wano e Riyadh. Beebaza nga waliyo omuntu yenna asobola kumpa amannya ga ofiisi naye nga si Munnayuganda agenda kuva e Uganda, from Uganda nedda, ng'ono eyaliko wano eyali akozeko mu kiyumba oba ne bamukomyawo ku ofiisi oba yagamba bakama be bamukomyewo mu ofiisi oyo gwe beetaaga kuba kati nabo baagala omuntu mu bwangu. Babadde bagamba tebaagala nateera ki, tebaagala bano ba Philippine tebabaagala, badde baagala Omunnayuganda. Nja kwebaza yenna ajja kumpa amannya ga ofiisi asobola ku rekodinga ka audio n'ompeereza amannya gaayo. Nja kweyanza. N'ekirala emirimu gyo si nnyingi nnyo, zibeera nnyingi nga oluusi abagenyi weebali naye ennyumba yo nga yo temulimu mirimu mingi kuba mulimu just mwana mulenzi n'omuwala ne taata ne maama. Naye n'omulenzi asembayo era ali ku myaka 14 bw'otyo. So asobola kulaba engeri gy'atetenkanyamu nga ye omuntu. Manyi Abannayuganda bo bagezi, ategeera omuntu aba amanyi nti leero wano nsimuddewo enkya wali nsisimuddewo, n'alaba awakyafu n'asiimulawo bw'oti. Si nti ennyumba yonna kusiimula buli lunaku nedda. Era n'omukazi mwennyini nange kennyini yaŋŋamba nti ennyumba tosiimulanga buli lunaku kuba emmenya. Nsiimula leero era nze mmala ne gundi ne wiiki 3 oba 2 kitundu nga sisiimudde. Nsiimulako wansi na wayiro nga njagadde nga nze naye ye kennyini talagira busiimula nedda. Oluusi apangulukuka naye nga kyasa olina okubeera mukkakkamu ng'omuntu. Era kyekimu bangaziza wano okubeera mukkakkamu, tonyiiga. Bano abantu nze nategedde nti kasita akunyiiza n'onyiiga
buli kaseera abeera ayiiya kyakunyiiza. Kati awo wakunyiiza omulaga nti gwe tonyiize yadde n'akamu n'akatono, ejja kutwalanga nga okitegeera. Kyembadde njagala kwano Mr. Kanamativi, kyembadde njagala kugamba abaana obanga babajja ku ofiisi, obanga wali okozeeko mu nnyumba endala ne boosi omulala n'ajja n'akugula, mubuuzenga, balina okubabuuzanga agenda kubakolera ku myezi meka, kabbanga ki, kuba kati kino ekintu kintuuseeko. Nava mu nnyumba endala nga mazeeyo emyezi gyemazeeyo kumpi 8, naye omanyi we natuuka mu ofiisi bantunda nateera emyaka 2 nga nze simanyi, ate ng'omusajja namugamba mazeeyo eri mu kiyumba ekirala, mazeeyo emyezi bwegiti ne bwegiti. Kati ono omukazi we yajja okunkima ku ofiisi kunoonya omukozi omulala, yangula nateera myaka 2, era tubadde wano nga tusigagana emukuba nga nze ngamba nze maliriza contract yange, naye nga kumbe nedda babadde bangula nateera myaka 2 ne bakyusa buli kimu. Omanya kawali omusajja ge nali nkolera ne gatabeera ku sisitemu, kati ono omupya ge gaalimu, era mbeera natandika butandisi bupya. Era tubadde wano nga tusigagana ne ofiisi, tusigagana ne bano, ndi mulwadde, byonna biri awo, era singa simalina kumanya. So abaana balina okumanya bwoti, era olina okubuuza boosi oyo, maliriza emyezi bwegiti ne bwegiti, oba ngenda kukolera myezi meka, oba kabanga ki, obanga omumaliriza kati emyaka gye 2 ng'oyagala kweyongera nga weeyongera, obanga si kyekyo ng'oddayo waka, naye nga naye alina okukimanya, okitegeera. Abalala tebamanyi, bagenda ne bakuroniyowingira kontulakiti mpya n'otandika buto, ate ng'oluusi abaana abalala bamaliriza n'emyaka n'omwaka gumu kitundu, ate nateera ne bamala ne baroniyowingira kontulakiti empya. Tulaba ng'ekyo kyabulabe nnyo, okukyako ng'omuntu ayagala kukola naye wali oli nga yajja myaka 2 ng'ayagala kukyapa myaka 2 gyokka addeyo, ate kati bw'obanga bariniyowinze, ekitegeeza oyo yabeera bubeezi walala, beera mu kufa bufe. Kati nga nze ndi wano, nze nalwala kontulakiti yaggwako, nga nze bwe nali kibazi, naye baŋŋamba nti nedda nnyabo, wareniyowinga, buli kimu kiri ku manya gaffe bupya, oli totakyaliwo bw'osi wo, kitegeera.